Buterevu oli ku mukutu gwa Uganda 24 media bwentyo kwensinzidde okubanga nkutuusaako amawulire mu bujjuvu kakati ampuliriza ajandibanga miranga wamu n'emiwoobe mu ggwanga erya Uganda oluvannyuma lwa musajja mukulu General Yoweri Kaguta Museveni okugenda mu maaso n'okubanga bw'atyo avunnama ku ttaka bw'atyo ne yeegayirira musajja mukulu akulembera ekitongole ekimanyikiddwako nga Africa Centers for Disease Control and Prevention ampuliriza ekitongole kino akyopaletingira wano wennyini mu Africa. Kakati ampuliriza oluvannyuma lw'eggwanga lya America okuvaayo ne liggala eggwanga erya Uganda ne liteekako travel ban eri bannansi baalyo. Kakati ampuliriza byandibanga ebintu byongedde okubanga byonooneka kakati gavumenti ya kuno bwetyo etudde wansi neerabanga ebyaddala akaliro kandibanga akagizitoyeeko bwetyo neegonda neyeegayira musajja mukulu ono Jean Kasirye ye agyetonderereko agikubireko amavi ku ttaka eri eggwanga lya America eri musajja mukulu Donald Trump agisonyiwe agijje ku travel ban eno ampuliriza obaoliawo ebintu biddemu okuoperatinga ina nomogwe mu ggwanga erya Uganda. Naye nga bulijjo nga sinaba kubanga nkutwala ennyo njagala nnyo n'osooka n'omanya ensonga zino zaava ku Ebola byatandika bwe biti. Minisitule y'ebyobulamu erangiridde ng'ekirwadde ky'Ebola we kituuse mu kibuga Kampala. Kino kiddiridde abantu babiri nga bombi basaba bakolera mu malwaliro g'obwannannyini mu kibuga Kampala okusangibwa n'obubonero buno. Okusinziira ku minisitule, abalwadde bano ababiri abapya balina we bakuumibwa era abasawo bakulabutaweerwa okubawa obujjanjabi. Ekiwandiiko minisitule kyefulumizza era kirambika bulungi nti buli omu abaddeko n'abantu bano essaawa eno banoonyezebwa. Omuwendo gw'abalwadde b'Ebola okweyongerako abantu babiri kitegeeza nti kati Uganda erina abalwadde b'Ebola 7 mu bbanga lya nnaku 5 zokka. Ebola okuba mu kibuga ekikulu Kampala kyeraliikiriza bannabyabulamu ne bakuutira bannakibuga okubeera obulindaala n'okuloopa abalina obubonero bw'obulwadde bwa Ebola eri eddwaliro eriri okumpi. Bano bagamba nti kino kijja kukendeeza okusaasaana kw'ekirwadde kino mu bantu. Buterevu kakati ampuliriza oluvannyuma lwa gavumenti ya kuno okugenda maaso n'okubanga yalangirira ekirwadde ky'Ebola mu ggwanga erya Uganda nga bwe yali sofa efunyewo abalwadde abawerera ddala 7 kubanga ow'omunaana yeegattako oluvannyuma nnyo era yali munnansi w'eggwanga erya DRC. Kakati ampuliriza nga bwe kaafuuka akazannyo nga bwe gwafuuka omuzannyo gwabwe nti gavumenti ya kuno buli werangirira ebirwadde nga bino binnamutta ampuliriza efuna obuyambi obutagambika efuna obuyambi okuva mu mawanga gali gannaggwano ng'omuli eggwanga erya America nga lino nno ampuliriza ye major funder oba oliawo buli omu gw'aba atagetinze. Wabula ampuliriza bunnambiro eggwanga erya Dubai oba United Arab Emirates ampuliriza go amawanga g'Abawarabu agaddukirawo bunnambiro ne gasindika obuyambi eri eggwanga lya Uganda naye kkiriza Ghana their main target was the USA. Kakati ampuliriza eggwanga lya Dubai limala okuweereza obuyambi mu ggwanga erya Uganda baddamu nga balaba major funder adireyinza okubanga bw'atyo asindika obuyambi. Kakati ne baddamu ne balipootinga omuntu ow'omunaana mu ggwanga erya Uganda oba oliawo bongere okuba nti nno bawaseninga embeera. Ampuliriza Dubai yalaba guli guti kwolwo teyasindika buyambi bwa nsimbi negamba munywanyi waffe katumuweereze obuyambi wabulanga obuyambi buno ampuliriza bwa ddagala wamu n'ebikozesebwa. Kati nno eggwanga erya Uganda wano embeera weyayongera ddala okubanga etabuse ajjukira ampuliriza tuli mu mbeera eno wabulanga tuliko zi sanctions zinnamutayiika ezigenda mu maaso n'okubanga ate zitegomya ekonome y'eggwanga erya Uganda. Ampuliriza eggwanga lya Uganda lyalaba guli gutyo nga major funder oba oliawo adireyinze nkugambye nti ono ampuliriza baali bategitinga musajja Omumerika. Kakati abalaba major funder adireyinze eggwanga lya Uganda kye lyakola ne lifulumya ekiwandiiko ne lifulumya official document ng'erangirira nti kino ekirwadde ekyazze eky'Ebola eno weevu eyazze ampuliriza terabwangako yakoma okulabwako mu ggwanga lya South Sudan. Ne bagamba era singa kiba tekiddukiddwako bunnambiro eggwanga lya Uganda ampuliriza lyandigenda ku kye twandiyise a national shutdown. Kakati ye musajja mukulu Donald Trump ampuliriza yasooka n'akuba gavumenti ya kuno enkikwe bwe yagigamba nti nze okwata obuyambi mbusindike mu ggwanga erya Uganda ngenda kusooka mbeeko omuntu omu gwe mbuuza. Omuntu ono teyali mulala yali His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula
ampuliriza tetwaddamu kumanya biki byava eri musajja mukulu Donald Trump wabula kyenzikiriza obulungi nti yamala n'akonsultinga musajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula ebigambo bye nzikiriza nti oba oli awo tebyawukanako nnyo nga bino byagenda mu maaso n'okubanga ayogera ku interview enemu gye yaliko ne munnamawulire omu. There's Ebola in Uganda, right? Also, we are told. So do you think the government is doing anything about it? How are they handling it? They're making money out of it. Like they make money out of refugees, like they made money out of COVID. You know, the international community dropped billions. Right. So are you saying there's no Ebola into in Uganda? And according to government reports, it was mismanaged and embezzled. Today, the United States and the international community said, we are not sending you cash, we are sending you what you need, we're sending you the medicines and other stuff that you need to fight Ebola. And the government of Uganda saying, no, we want cash. We want it in cash. What does that say to you? Butereevu kakati ampuliriza asirowooza nti ebigambo by'omukulu oyo ampuliriza abyayawukana nnyo n'ebigambo bye bagenda maaso n'okubanga addamu gavumenti y'eggwanga erya America weyeebuuzibwako ku nsonga z'Ebola mu ggwanga erya Uganda. Kakati gavumenti ya kuno ampuliriza ng'emaze okutegeera nti kakati ddiiru yandibanga emaze okuyiika, embeera yandibanga ampuliriza yandibanga ekalambadde. Gavumenti ya kuno yadduka misinde ng'eyita mu mukyala Diana Atwine wamu ne minisita wa health Dr. Chris Baryomuzi ampuliriza baavaayo ne balangira nti kakati Ebola aweddewo mu ggwanga erya Uganda. Eggwanga erya Uganda terikyalina kirwadde kino eky'Ebola nga basuubira nti ampuliriza embeera at least akestabilizing kubajjukira n'eggwanga lya UAE lyali limaze okubanga liteekawo countdown eri bannansi b'eggwanga erya Uganda wamu n'eggwanga erya Congo wamu n'eggwanga erya South Sudan nga ligamba nti bano ampuliriza abali tebakyakkirizibwa kubanga bagenda mu nsi zaabwe okumala ennaku 42 nga ne wenjogeera kati bannayuganda bangi abakyali wano abali bazze mu vacations ampuliriza awenjogeera bino tebannaba kubanga bwe batyo bakkirizibwa okubanga bafuna visa ezibazaayo mu mawanga gano aga Buwarabu. As I talk now, we don't have Ebola in the country. The one who've been taking care is improving and has tested negative. And soon, once she gains strength, we will be able to discharge her. So as I talk right now, we don't have Ebola. However much we have the effective measures in the country, provided our porous borders continue allowing movement, high-level movement of people and controlled movement, then we put our population in the country at risk. Ekibuuzo bannayuganda ffenna kye twebuuza, abaffe tunagenda okukola umura, abaffe bagenda kututa ddi, naye nga tetunnatuuka kukwanukula kibuuzo ekyo, bino by'oteekeddwa okumanya. Kitwalira eggwanga ennaku 42 bukya omuntu alina akawuka ak'Ebola ne bajjanjaba n'awona batandika okubala ennaku 42 okulangirira nti kati lino eggwanga nti tebalina akawuka k'Ebola. Senga baddamu ne bazuula keesi endala nga wakayitawo ennaku 10, 21 oba nga wakayitawo ennaku 30 ne bazuulawo keesi endala, kitegeeza nti bagenda kuddayo ku 0 bukya bamala okulirizinga omuntu oyo oba bukya muntu oyo amala okufa. Uganda yakamala ennaku 45 n'akawuka ak'Ebola, naye omuntu alina akawuka ak'Ebola gwe basembye okuzuula bamuzudde ng'ennaku z'omwezi 21 June 2026, tebannaba kuzuula muntu mulala yenna. Uganda yakakonfaminga abantu 20 abayina akawuka ak'Ebola, 15 be baawona akawuka ak'Ebola, 2 be barikodingibwa nti baafa akawuka ak'Ebola, era 3 bakyali wansi wa kujjanjabibwa kwa gavumenti ya Uganda okubataasa akawuka ak'Ebola. Kese esembye okuzuulibwa ey'omulwadde w'akawuka ak'Ebola ezuuliddwa ng'ennaku z'omwezi 21 June 2026. Okuva ku olwo tetunnafunayo keesi ndala. Okibanga kiri kityo, senga omuntu ono ateebwa olunaku olwaleero ne tutazuulayo keesi yonna, tubala ennaku 42 okuva ku lunaku lwafudde oba lwateebwa okuva mu ddwaliro. Kitegeeza ng'ennaku z'omwezi 2 August
2026 eggwanga erya Uganda lisobola okulangirira through Ministry of Health nti tebalina kawuka kaleeta Ebola oluvannyuma lw'ennaku 42. Naye kino tekitegeeza nti kati automatic kiwedde. Ekitongole ekitwala ebyobulamu mu nsi yonna ki World Health Organization kitwala ennaku 9 okwongera okukakasa n'okwetegereza nti eggwanga eryo oba ekitundu ekyo tekikyalina kirwadde ky'Ebola. Bannayuganda tulina essuubi nti essaawa yonna tujja kgenda biidhnillah okukola umra senga tutandika okurekodinga nti omuntu asembayo okubeera n'ekirwadde ky'Ebola afudde oba awenye. Kitegeeza nti engendo zonna ezibadde ziteekeddwa okubeerawo mu biseera bino ziyimiriziddwa era ne zongezebwayo mpaka nga tukakasibbwa ekitongole ekitwala ebyobulamu mu nsi yonna nti ekitundu kyaffe kino tekirina kirwadde ky'Ebola. Nga kwotadde n'eggwanga erya Saudi Arabia okukkiriza bannayuganda okuddamu okgenda mu nsi yaabwe. Weekuumire ku mukutu gwa Makam Travels, tujja kuwa amawulire nga we gagwawo nga tugajja mu sources ezisinga okubeera entuufu. Makam Travels, travel with confidence. Butereevu kakati ampuliriza ng'omaze okutegeera ebyo wammanga eggwanga lya Uganda lyalabye guli gutyo aweerite ne ligenda mu maaso n'okubanga liyita musajja mukulu Jean Kaseya erigamba kakati ssebo atugonze tukubye amavi ku ttaka tukusaba otwegayirire musajja mukulu Donald Trump asaasire asangule eggwanga erya Uganda ku level 4 travel ban eno eyatereddwa ku ggwanga erya Uganda. Ajjukira Trump tubadde tumubalamu obuyambi buganye kakati ate oluvannyuma atukubye a level 4 travel ban. Jjukira travel ban eno ampuliriza ajjukira kisinga okuba nti nno oba kyesinga okubeera ddala nti nno ekosa ebyobulambuzi mu ggwanga erya Uganda. Njjukira eggwanga erya Uganda ezimu ku bigenze maaso n'okuba nga biyimirizaawo ekonome y'eggwanga mwe muli tourism. Kyokka waliwo ag'omunda agalaga nti eggwanga lya Amerika ampuliriza okuba eggwanga erya Uganda okukiteeka ku level 4 travel ban eno lyandibanga teryasinzira ku kirwadde ky'Ebola kino kubanga travel ban eno ampuliriza eriko ebintu bingi ensi byesinzirako okuba nti nno ate egikuteekako nga omuli terrorism, omuli armed conflicts, omuli civil unrests, omuli wrongful detentions ogenda otunulamu nga bino byonna ampuliriza mu ggwanga erya Uganda bw'otunuulira ku kiwamba abantu ekize kirabibwako ampuliriza bino byonna byandibanga bye bimu ku byasinziddwako okuba eggwanga erya Uganda level 4 travel ban eno. Kakati ampuliriza nkugambye nti gavumenti yakuno yalabye guli gutyo anegenda maaso n'okubanga ekkiriza oba tugambe nti yapondoose kakati musajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni anagamba kankole oba kansale amagezi gonna okulaba nga bano abasajja ampuliriza oba oli awo banzija ku kikaliriro kino kuba mpulira nfa obuyambi tebabumpadde kyokka n'ebyobulambuzi bifa mu ggwanga kyokka ne bannansi bennyini ampuliriza bakosebwa. Nakugambye nti bannayuganda bangi bakyali wano bakyalemereddwa okuba nga ate abaddayo okukakalabya emirimu gyabwe. Kakati ampuliriza omukulu ogwa Africa agugenze maaso n'okubanga agotosunirako ku bbaluwa musajja mukulu ono Jean Kaseya jagenze maaso n'okubanga awandiikira eggwanga erya America nga asaba eggwanga erya Uganda ligibwe ku travel ban eno eyagenda maaso n'okubanga ate etukaligibwa. Ebbaluwa eno ampuliriza etandise n'omutwe ogugamba nti Africa CDC chief writes to US to lift travel restrictions to Uganda. Nti omukulu akulembera ekitongole ki Africa Centers for Disease and Control Preventions awandiikidde eggwanga erya USA bwerito ligende maaso n'okubanga ampuliriza oba olyawo lisaanyaawo travel ban eno eyateekebwa ku ggwanga erya Uganda. Kakati ampuliriza ojja kwebuuza lwaki musajja mukulu General Yoweri Kaguta Museveni yasazeewo ayite mu musajja mukulu ono Jean Kaseya. Ampuliriza musajja mukulu ono musajja w'amaanyi nnyo naddala wano ku kontinenti ya Africa era musajja mukulu ono gw'olaba ampuliriza yalondebwa omukago ogwegattiramu amawanga ga Africa oba guyite African Union ne bamukulembera nga director w'ekitongole kino. Ekitongole kino ekya Africa CDC ampuliriza kye kitongole kye tugamba nti kye kitwala endwadde zonna. Buli nsi gy'olaba nti eguddemu ekirwadde kinnamutta ampuliriza endwadde eyo ogitwala oba ebeera under ekitongole kino eno ekya Africa CDC era director waakyo musajja w'amaanyi nnyo mu Africa. Kakati ampuliriza ekitongole kino nagambye nti kisangibwa wali eri mu ggwanga lya Ethiopia
mu kibuga Addis Ababa era nga yewali headquarters zaakyo. Kakati generali wa kuno ampuliriza ye yategedde anamanya bw'anaayita mwono omusajja mukulu ampuliriza oba oli awo bayinza okumuddiramu ne bamuggyako travel ban eno eyamuteereddwako olw'endwadde y'Ebola gy'agenda mu maaso n'okubanga ate ayatulanya oba anawunsinga mu ggwanga erya Uganda. Ampuliriza bwe tweyongerayo ne Bankaluwa musajja mukulu gye yagenze maaso n'okubanga awandiikira eggwanga erya United States of America yagambye nti Africa Centers for Disease Control and Prevention oba giyite Africa CDC Director General Jean Kaseya has written to US Health Secretary Robert F. Kennedy Jr. urging Washington to remove Uganda from its Ebola-related travel restrictions, urging the country has successfully contained its outbreak and should no longer be subject to the measures. Nti Jean Kaseya akulembera ekitongole eki Africa CDC agenze maaso n'okubanga awandiikira musajja mukulu omuwandiisi w'ebyobulamu mu ggwanga erya America Robert F. Kennedy Jr. nga amusaba nti eggwanga erya Uganda oba oliawo yessaawa lijjibwe ku travel ban eno yaliteekebwako nga erireetingibwa ku kirwadde kino eky'Ebola era nga asaba nti eggwanga erya Uganda ampuliriza limaze okubanga alisobodde okulwanyisa endwadde eno era we twogerera ate likyalimu ndwadde eno eya Ebola. N'olwekyo oba oliawo eggwanga erya America liddiremu eggwanga erya Uganda bajjeko travel ban eno gye bagenda maaso n'okubanga abateeka ku ggwanga erya Uganda. Omukulu ayongeddeyo n'agamba nti speaking at a conference in Accra, Ghana on Tuesday, Kaseya called on African governments to support his letter, saying it would demonstrate the continent's solidarity with countries responding to Ebola outbreak, whose epicenters remain in the Democratic Republic of Congo. There is no reason for the USA to continue with these travel restrictions, Kaseya said. Nti musajja mukulu Kaseya yagenze maaso n'okubanga atuuza olukiiko olwabadde mu Accra mu kibuga ekya Ghana olunaku lwabadde lwakubiri ng'asaba amawanga ga Africa gavumenti za Africa ampuliriza zigende maaso n'okubanga aziimira wamu naye mu bbaluwa eno gye yawandiikidde eggwanga erya America nga asaba nti singa eggwanga lya America lino ampuliriza linalaba ebbaluwa eno nga ate ebbaluwa eno eteereddwako emikono amawanga ga Africa mangi, so eggwanga lya America lijja kgenda mu maaso n'okubanga oba oliawo alissa mu bbaluwa eno ekitiibwa era lijja tegeera nti amawanga ga Africa ampuliriza gali wamu era gakkaanya kimu ku nsonga eno omusajja mukulu agyagenda maaso n'okubanga ayogerako. Jjukira gye buvuddeko awo gavumenti ya kuno yakola kyamaanyi okubanga egulirira balobisiti oba bakigatto mu ggwanga lya America era ng'egezaako okulwana bagijjeko ampuliriza sanctions ezaateekebwa ku ggwanga erya Uganda. Ojja kutunuulira nti embeera kakati ampuliriza weetuuse twandibanga kakati tutuuse ku mbeera egulirira abasajja tusobole okuggibwako emitawaana ffe bennyini gye twereetera, kubanga bw'otunulamu waliwo n'akatambi akatambudde aka musajja mukulu Mohamed Nsereko yali akulembera ekibiina kya Ecological Party. Yagenze maaso n'okubanga ategeeza nti kakati we tutuuse mu mbeera nti n'akantu akatono ke tusobola okwekolera nti oyina ensiri eri mu kunuuna ku ttama oyagala kuyita munywanyi wo neighbour ajja kukuba ensiri eyo. Kakati we eggwanga Uganda we tutuuse nti n'obusongo obutono bwe tusobola okwemalira atwagala twanawunsinga olw'okubanga twagala obusente ne tutafa ku biki bigenda kuddako. Kakati bannansi ampuliriza babateekako travel ban. Gavumenti eyinza obba efiirwa naye nga si kyamaanyi nga bannansi, kubanga wano mu Uganda emirimu tewali. Bannansi bagezaako okubanga badduka eri banoonya akawogo. Kakati obateezezaako travel ban, obateezezaako kugamba ne bwe banaddayo bayinza okuteekebwa mu bifo kugamba mu preventive measures okusoboka ate okwekenneenyezebwa oba tibeetisse kirwadde kino eno. Kati otadde eggwanga mu matigga olw'okubanga obuntu obutono ennyo bw'oyinza okweresa n'ogamba kino kankireke ku lw'obulungi bw'eggwanga, ku lw'obulungi bw'abantu bange. Kakati eyo embeera eggwanga erya Uganda ampuliriza gye tulimu.
Omukulu yeyongeddeyo mu bbaluwa n'agamba nti it's time today to lift the status travel restrictions and then we'll continue to support DRC on the challenge they are facing, he added. Uganda discharged its last Ebola patient on 16th July, triggering the World Health Organization's mandatory 42 days countdown before the country can be declared Ebola-free if no new infections are detected. Nti eno yessaawa ebyentambula by'eggwanga erya Uganda bijjibwa ku mutenderwa gwe byateekebwako ogwa lockdown eggwanga liddemu okutambula nga bwe lyali. N'agamba nti kubanga eggwanga lya Uganda lyakoma okuba n'omulwadde waalyo ow'Ebola oba lyawonya omulwadde waalyo ow'Ebola eyasembayo ng'ennaku z'omwezi 16 Julayi nga n'ennaku 42 ekitongole ekya World Health Organization kyezagenda maaso n'okubanga kiteekawo nti singa ensi ebaamu ekirwadde okumala ennaku 42 egenda mu kyetwandiise national shutdown. Wabula yagambye nti eggwanga lyawonya abantu baalyo nga n'ennaku zino tezinnaba kubanga aziggwayo. So n'asaba eggwanga erya Uganda ampuliriza ejjibweko travel ban eno eyagenda maaso n'okubanga eriteekebwako eggwanga erya USA. Omukulu yayongeddeyo n'agamba nti Uganda has reported 20 Ebola cases during the current outbreak compared with more than 2,500 confirmed cases in the neighboring Democratic Republic of Congo. Era ali ku mulimu oba omulaba. Omukulu agambye nti eggwanga lya Uganda tisiryo liripotinze cases 20 ng'eryalipotinga abantu 20 bokka be baafuna ekirwadde kino, okugeraageranya n'eggwanga oba okwawukanako n'eggwanga lya Congo eryalipotinga abantu 2,400 abaagenda mu maaso n'okubanga ampuliriza bafuna ekirwadde kino eky'Ebola. Mu bufunze omukulu agezaako okwegayirira musajja mukulu Donald Trump artist ddiramu eggwanga erya Uganda obajjeko travel ban eno kubanga akkirizagaana gwe wena ampuliriza akkirizagaana eggwanga erya Uganda liri mu deep process ligenda mu kyetwandiise economic sabotage okusinziira ku mbeera nga bweri wenjogerera bino eggwanga erya Uganda ebyaddala embeera si nnungi naddala munda mu gavumenti eya Uganda. Omukulu yeeyongeddeyo ne ripooti n'agamba nti Kasaya's appeal came as he warned that the outbreak in Congo was worsening rapidly. In a statement posted on X later on Tuesday, he said the epidemic had claimed 900 lives within 65 days and infected more than 2,400 people. Ebbaluwa egambye nti musajja mukulu ono Kaseya ampuliriza agenza okuwandiika bino nga kyakajje ateeke ku mukutu gwe ogwa Twitter obubaka bwali bugamba nti ekirwadde kino eky'Ebola kyali kitandise oba akyatandise okubanga ate ampuliriza kyeyongera mu ggwanga erya Congo. Era n'agamba nti ekirwadde kino bwe twogerera oba we yawandiikidde ebbaluwa eno nga yabadde yakamala okuteeka ebbaluwa ku Twitter eraga nti ekirwadde kino kyakamalawo abantu 9 mu ggwanga lya Congo mu nnaku 65 kyokka n'alipootinga n'agamba nti kyakakwata abantu 2,400 mu ggwanga erya Congo. If we do not stop it today, it will become the worst outbreak the world has ever documented, Kaseya said, calling for urgent mobilization of resources to contain the virus. N'agamba nti singa tetuddukiramu bunnambiro ekirwadde kino kijja kufuuka ekirwadde kinnamutta ensi kyetalabangako oba kinnamutta ensi ekitabangawo mu nsi kyembeera gyadagezaako kubanga bwatyo ategeeza n'agamba era singa tetusitukiramu abwetu ne tukwatira wamu ekirwadde kino mpuliriza akigenda kufuuka ekyensasagge mu mawanga aga Africa. The United States is currently restricting entry for travelers who have recently been in the Democratic Republic of Congo and some travelers who have recently visited Uganda or South Sudan. The restrictions were first introduced in May and tightened last week in response to the regional Ebola outbreak, heavily affecting Uganda's tourism industry. Nchekwanga lya Amerika ampuliriza lyataddewo obukwakulizo
ku batambuze oba ku bonna abatambuliddeko mu mawanga gano asatu, eggwanga erya Uganda, erya Sudan wamu n'erya Congo. N'agamba nti embeera eno tukkirize tugaane eri mu kukosa eggwanga erya Uganda oba eri mu kukosa industry ey'obulambuzi mu ggwanga erya Uganda. Naye nga nyongera okwebaza ko wena akyagyekuumiddeko, nkusaba busabi genda awansi osubscribinge ku channel eno. Abannange waliwo n'omukutu gwaffe ogwa Uganda One Media, nkusaba ogende ogusakinge. Omukutu ogulina logo myufu era guliko ekigambo ekigamba nti freedom and justice. Nkusaba ogende osubscribinge ku mukutu ogwo tusobole okubanga ate tutambulira wamu. Nakugamba nti emikutu nga gino baba batuyigganya, so it's better ne tuba n'emikutu egy'enjawulo bwe batubaninga ku guno nga tudda ku mulala, kubanga bino byenkuweereza wano mpuliriza togenda biraba ku TV ndala, kyokka nga weetaaga okubimanya kubanga gano genkugamba oba oliawo ge mazima weetaaga okubanga ate otegeera. Omukutu ogwo gufaanana bwe gutyo era gwe gwengenze maaso n'okuba nga ntaaginga mu nsonda awo waggulu. Nkusaba ogende ogusubscribingeko, gulina abantu 854. Njagala tuweze abantu 1,000 tusobole okuba nga ate US ensonga zeewadde okudinayinga Uganda okugiteeka mu level 4. Not that travel with precaution, but do not travel. One, Gambia, Uganda is highly insecure. What? Uganda is highly insecure and there are many criminal activities. Two, Negamba threats of terrorism in Uganda are high. Three, diseases Ebola. Mubongo bamwe mumuloza Ebola te spreading mu nsindala za East Africa. Naye olw'okuba wano buli kimu twagala okyogerako n'obagala okulya ssente. They don't know how to protect national interests. Ebola olwabalukawo e Congo wano ne balangirirawo Ministry of Health era nga nti waliwo Ebola. Do you know how much you destroyed the economy? Because the moment wayogera nti olina Ebola 10 bakwate bahandling softly bajjanja besirika. Naye buli kimu mwagala okyogerako buli kimu. Olwaleero flights zammwe zitatambula. Omuntu wammwe alina okwarantininga ennaku 21. Muyina okuva olw'okuba bwagala balye kubuna obusente bwa World Health Organization. Otta tourism. You talk of Ebola, you kill tourism immediately. Meaning all the tourists that had planned to come in Uganda for the last 3 months, for 90 days, the numbers dropped. Even those that had booked longer had to exit or find alternatives. Where? Rwanda. Botuka ku hoteli eri clean, botambula ku luguudo luyonjo, bolinnya basi weeri, buli kimu weekiri, bino ebintu manuals zikola, buli kimu kitambula. Toyina bwe weeraliikirira nti ojja kusanga wa traffic yakuba omukono gaye pesa, tekisoboka. Namba 2, bakeera ne badeployinga abasirikale ku makubo gonna buli lweggulo, meaning teweetaaga kufuna wa security. Wano mwe mugenze kuteekawo security companies buli omu abe neeyiye mu lulukola ssente to an extent nti ne gavumenti ate kati etunda abasirikale nti ate bojja mu gundi ate naffe tulinawo boosasulira bajje bakuume. Why? Nti okuwa VIP protection ate olina kusasula. Naye bo bakulaze nti omusajja yabagamba nti gwe DPC singa tuwulira nti mu kitundu kyo babyemu gwe kennyini gw'ogenda okukwatibwa. Gwe teekawo eri etteeka bagaye osi gwe kasita tunaawulira ng'ekibuye waliwo gwe babbiddewo, ffe tubuuza ani atwala awo nti osi gundi amayinja tewali yingira munda. Osi ndaani paka obubbi lwe munaamuleeta, obubbi bunaddawo. Obubbi busobola okuddawo gwe bakubuuza nti eriyo gwe babbye Kamwokya nti ani yabadde ku duty, nti osi yabadde gundi, owa patrol yabadde gundi, mwenna kabangali. What gundi IO bali mu kunoonya nkayana z'abamataka. Gw'oli agambye nti bino byonna by'olaba is because
waliyo insecurity mu nsi yammwe ate ozza okaayana ono muganda wange Kasujja. Don't argue. What are you arguing? Do you see this one? I can take as positive. Please weebuuze bantu bameka asobola okutambula n'essimu ng'ajogererako mu nsi yo. They will either mag him or grab him or baba bakatayimbwa afe. Mweke nyini mwakateekayo videos eziri ku social media ziraga aba boda bakuba omuntu ku bitaala ne bamunyaga ne bagamba tebakwatibwanga. Ate ovaayo oga nti you see they can be insecurity in every place in the world. No, correct yours. Don't talk about what happens elsewhere. Talk about what is in your country. Jano musujja nga gwa maanyi nga yeesika nga asesema omusaayi n'okudduka n'omusaayi. Ategeeza nti ekika ekyatulumbye kye kya Sudan nga wano akubiriza abantu okubeera obulindaala. Ekinakwe kuba nti eddagala erigema ekika kino teririiwo nga liba lina ligema ekika ky'obulwadde bwa Ebola owa DR Congo. Ekika kino kyabalukawo Luweero lwe gwasooka okugifuna type eno nene tugicontaininga mangu bafiirwa ndowooza ng'abantu nga babiri. So neno nayo kati tutandise tujja kulaba nti tujja kuziyiza deaths. Mu kino Dr. Twina akubiriza abantu okwewala okusemberera abantu abalina obubonero obwefaananyizaako obw'Ebola wabula ng'oyo yenna abeera alabye omulwadde yeefaananyiza bw'atyo okumuyamba alina okwambala gloves atwalibwe mu ddwaliro eriri okumpi. Batandika n'omusujja nga gwa maanyi nnyo. Baba bakooye ekifuba kibaluma baddukana basesema batandika okuvaamu omusaayi mu bitundu byonna naye oluusi batandika na kitundu kimu ate n'ebirala ebitundu nebikwatibwa. So twagala okubajjukiza nti omulwadde yenna ajja n'obubonero buno muweewale okumutuukirira. Okusinza kwa Twine obulwadde buno okukwata buyitira mu ntuuyo amalusu omusaayi nga mu bwangu minisitule y'ebyobulamu yakuyisa ebiragiro bannayuganda bye balina okugoberera okwewala okukwatibwa. Twagala okusaba nti abalina ebitundu abantu abangi we bagenda muteekewo enkola kati ey'okunaaba mu ngalo. Okunaaba mu ngalo n'amazzi nga mulimu n'eggi gayamba nnyo gatta obuwuka. Ate njagala kubajjukiza nti alcohol waffe ono gwe tubadde tukozesa ku COVID tatta kawuka ka Ebola. Agambye nti mu kiseera kino tebatudde era nga batema empenda okulaba ng'obulwadde buno tebusaasaana. Bw'abuuziddwa ku kyensimbiriza okukozesebwa annyonnyodde nkati bwe balinawo okukobola nga bizitabamale bakuyambibwako abantu ab'enjawulo. Ebikozesebwa mu ddwaliro ly'e Mubenda Twina ategeeza nga bwe babiweerezedde okulaba nga batangira okufuna obulwadde buno. Era tugenda kutuula tulabe ekyetaagisa manyi nakyo tujja kukikola. RDC Mubende Rosemary Byabashayija naye agumizza abakozi bonna mu ddwaliro e Mubende era nga abantu tebasaanye kutya. Nti omuntu yenna bw'olaba alina omusujja mungi nnyo guyitiridde kyova okola mudduse mangu mu ddwaliro bamuyambeko bamujjanjabe naye ng'ekirwadde weekiri wekize nga ffenna tulina okukwatira wamu. Wadde ng'ekika ky'Ebola kino wa Sudan kyasemba okulumba Uganda mu 2012, Ebola ekika eky'Ezaire yatulumba mu 2019 olwo Ebola yali alumbye ku muliraano mu DR Congo. Shamshad Nalujja ne Musa Kabogoza bakusakidde eggulu lino. Mr. Museveni was very protective of his family. That's why when his son joined the army, he said, no, my son is LDU. He knew it was wrong. Eventually, the LDU is the head of the army. When his wife wanted to contest for Rohama, I think 2006, Museveni stopped her. He even held meetings, including family meetings, to say, please don't contest. I asked him these questions. When his brother was army commander, I think he was one of the short-lived army commander in the history of UPDF. Because naturally, you're not going to call family members to order. There are other people in Museveni's family. You've not heard me speak about his daughters. I know them by names. You mean they don't exist? When I speak about Umuhoza, I'm speaking about a CDF. When I speak about Sare, I'm speaking about someone who is in charge of wealth creation in Uganda. When I speak about Janet Kataha, I am speaking about the Minister for Education. Go back, even in my journalism, I never wrote about Janet Kataha until she became one MP and a minister.
When I speak about Museveni, I'm speaking about a head of state, not a first family. I don't even know who told them that they are the first. Who told them that they are first family? So who is the second family? And who is the third? People just assume things. I am talking about one family dominating our lives and taking all the decisions. If this family has disengaged, and today even if they disengage and they are not in public life, I'm not going to speak about them. I am speaking, and I even asked Museveni. I asked Museveni when we are on radio that please, how do you supervise your wife? One time something very interesting happened. I don't remember what the Honorable Kata, she writes to President Museveni. Can you imagine? Janet Kata writing to Museveni, either it was Makere appointing. So you are writing to your husband to approve your appointment. Don't they do these things in their bedroom? That you are a minister and I am writing to my husband as please. Then I saw them in Chotera. It must have been Tarehe Sita. Muhoozi Kainerugaba is commanding the military. His father is seated there and his mother is also seated here. And then Muhoozi saying, Your Excellency, Mama, at a public function. It is only in Uganda where these things are happening that the father is the overall leader, the wife is a minister, the son heads the army, the brother heads the creation. Look at this cabinet that Museveni has just. It has Kaboyo, who is a relative, and she was the one helping to babysit their children. It has Sare's daughter Muhooza. It has Muhoozi's mwana in-law, Shatsi Kutesa. It has other in-laws. Tumukunde marries from the Ruverienza family of Kataha, but his son has also married the Museveni daughter. It has Wamirama related to the wife. It has Jim Muhoozi. Anyone who's sane will speak about that and speak against him.